Anti si waliwo bulwogenda okulima ng'ennimiro eyo teweetaaga kukabala. Ng'olwedde enkabale. Nga weetaaga kukola ki balima batya? Kukwaza. Oina otemako ogira bwe bati. Anti gwe kukabala. No okabala okukabala. Oba otema bwe bati ettaka nga ddene. Esi bayita okabala. Waliwo olw'okwata enkumbi. Okukulima. Okukabala kwe kuyisa kungulu nga bw'obadde ogambye. Kati waliwo lwe kubeera nga si kwa kulima ku nga kitrakta ne kifumbula ebitaka byonna byonna. Ng'olina kukabala. Ng'olina kukabala kukabazi we bati. Oyogedde maama. That sometimes you don't need deep penetration. Nyumi emboozi. Nyumi emboozi baba. So I get you. Thank you. Waliwo musajja jja. Bannange bali balima. Balinga tractor. Balinga be batuma ebijanjaalo musiru tuku. Mati because Elijah yava ba mulama. Elijah yava. Waliyo waliwo bambi je yava. Dima bakuulire. Olya ina kulima bulimi bamuulire. Waliyo omusajja bwaba badde mu experience nga past experience ye. Waliwo twayogera konti abakazi abamu embiri jaabwe. Jasanyala ne jigwamu obwagazi abalabadde kumpeko obwagazi bulwawo ng'omusajja alina okugyayo amanyi gonna paka bwatu yana ekidomoladde wali asooka aveeko agenda anywa amazzi akomewo alimu era olubimbi bw'avamu eyo relationship bw'ajjamu eno empya eyeddembe nga mulwanyi wa ntalo geza okwata omusirikale avudde Somalia omuleete wano mu riots. Olabe kyagenda bakola. Agenda ajaba dumako. Kati abasajja abamu baba je Somalia nga tebannabeera rehabilitated ne balyoka bayingira mweno relationship. Thank you. Makula, you, now you're talking.